Fahad TV UG, nkwaniriza akadde kano. Ngenda kusaba subscribing. Ebyokufa kwa General Elly Tumwine byo buli lunaku lukya byongera kutabuka, buli ssaawa eyita byongera kulanda. Omukyala avuddeyo, omukyala avuddeyo, mukyala wa General Elly Tumwine ayanukudde, ayina kyayogedde nkiina. Ngenda kusaba subscribing ate ompere video ka like. Nze wano mba n'amawulire agaba ga trending buli kadde, buli ssaawa mba nago, nkutuusaako amawulire agaba gatambulatambula, nkutuusaako updates, nekugamba nekukumira mu kumanya, nenkukuuma ng'oli updated, nkukuumira mu kumanya n'omanya biki ebitambulatambula mu ggwanga lyaffe Uganda. Mbatumiddeko mwena banfollowinga yonna gye musinze, abali mu ggwanga lya Saudi Arabia, mu ggwanga lya Canada, mu ggwanga lya South Africa, mwena comments nziraba. Mwena abanfollowinga ne gye musinze, abali mu ggwanga lya UAE, bakadama mwena mbatumiddeko. Ngenda kusaba subscribing ate ompere video na ka like. Bakadama mwena mbaagala nnyo, bali kubanga mufollowinga Fahad TV UG n'okubaza okusaba nga mufollowinga. Ngenda kusaba subscribing ate ompere video ka like. Bagiyita Fahad TV UG. Subscribe ate ompere video ka like. Bagiyita Elly Tumwine. Mbagambe, Gen Elly Tumwine yatwalibwa mu ggwanga lya Kenya, Nairobi, era essaawa zino gyali mu kujjanjabibwa side zeeyo, naye nga obulwadde bwo bumuluma. Essaawa zino ali ku oxygen, newankubadde abasinga bagamba nti Gen Elly Tumwine tannafa, naye nga probability eriko, ekugamba probability eriko kiraga nti kale emikisa gyonna gyonna giriwo giraga nti Gen Elly Tumwine yafudde dda, era essaawa zino yafuuse dda kawogo. Kugamba yafudde dda, yakitadde, yafuuse kawogo na muzigo, yafudde dda. Mukyala we avuddeyo n'agenda ku mukutu gwa Twitter n'ategeeza nti Bannayuganda bonna bonna ababika bbaawe, ababika bbaawe, agenze ku mukutu gwa Twitter agamba nti Bannayuganda bonna ababika bbaawe bandibadde bakyusamuko mu ngeri gye bakikolamu, kubanga engeri gye bakikwasaganyizaamu si ngeri nnungi nnyo, kubanga babika omwami we. Mukyala we ategeeza nti omwami we gyali mulamu, newankubadde condition gyalimu oba embeera gyalimu essaawa zino si eryawo nti ewa amaanyi, naye ng'akyali mulamu. Omanyi si gwe ogusoose okubanga abantu bafa naye ne balwawo kubabika. Sipiika nabagambye, sipiika nabagambye, sipiika wa parliament example emu ku byo kwabo abantu be baali babika nti bafudde, bagamba nti bannafa. Pasita Yiga, bantu bangi nnyo abazze balwalalwala, naye nga bamala baddusa mu malwaliro nga batabuse obulwadde ne bafa, ne bagamba nti tebannafa, naye nga baafudde dda. Ebiseera ebisinga abantu bwe bakkiriza nti bafiiriddewo be bantu bakuba amasasi, bakaweesi, bakirumira, olwokubanga nti bo babakuba masasi, naye bano abantu be baddusa mu malwaliro wayitawoko ebbanga nga baafa dda. Kati Tumwine ayinza okuba yafa dda nga wayiseewoko n'ennaku nga 5, naye nga bagamba tannafa, naye nga yali mufu. Bwe weetegereza obulungi, abantu abasinga bonna bonna be baddusa mu malwaliro nga balwadde, sipiika wa parliament bamudusa mu ggwanga lya America, naye basooka gamba nti yali tannafa, naye nga yaliyo nga mufu, era gavumenti yagenda okuvaayo nga Bannayuganda bo baali bakizula dda nti yafa, era amawulire gaali gatambulatambula ku mitimbagano egya social media. Kyokka ate essaawa gino Elly Tumwine naye bamubika nti yafudde. Jjukira ekyasinze okuleeta obuzibu, nabagambye, olupapula lwa New Vision lwaleese obuzibu, lwasoose okubika omukulu ono olunaku olweggulo mu mitwe emikulu egy'olupapula. Olunaku olwa New Vision olunaku olweggulo, Gen Elly Tumwine yabadde omutwe omukulu, nga kiraga nti yabale afudde. Kyokka gavumenti yavudde nekola ki, negamba nti New Vision yakozeemu ensobi, omusajja tannafa. Era Bannayuganda abasinga batambulidde nnyo ku bya New Vision okuba nga yavuddeyo ng'ebika Gen Elly Tumwine, naye mukazi we agambye nti mwami we gyali mulamu, era nti embeera gyalimu newankubadde si yewa amaanyi, naye nga tannafa. Tujjako tubitegeera byonna byonna, amazima gajja kumala gave nti omusajja mukulu Elly Tumwine yafuuse dda akawogo na muzigo. Subscribing mwe.